teri osi erikolebwa ku lwa risk risk kyafuka kya Luganda risiki kwe kugezesa teri kugezesa kuli kulokolera losi ndio genda gezesa ofirwe amanyiwe bali batusomesa e-commerce nga batugamba nti risk is where someone stands the chance of profit and loss at the same time mikisebiri ndio ine mikisebiri ogwo kufira n'ogwo kufuna ekyamazima bakulimba kubate bamategera bya basomesa bantu teri muntu agezesa nga ino mukisa gwo kufirwa wadogo mu bweguti okakasa mwami obede ebintu biba bibiri nebwogezesa ndikatugeza bakugambia kuvuga moto ka speed nojigezesa ne nojitomeza nofa abasigaddewo tuyize nti bwovuge moto ka speed ofa tetwandi kitegede singa totomedde atufunyemu era tufunyemu kati omuntu yenna njagala kubulira nokuseko obusisi risk omayindi kasikonda nzo kukubirawo nofa nutadda nze nalaba ko musaje sina mulaba ko bamunyumiza kalenda bilada nga story nga ntufu ninge yagira bako nti yali akutte akatusi piki kana kantu ka katika manyi naseka nakamira nikamuta tusi piki ani atajikozesa tusi piki kati buli chintu risk okusomesa omwana risk agenda kubera ki kutalafia omutade mu milioni 15 asomera mu international school asomera mu middle class asomera mu kasomera akagenda kubera ki encha kiki kyo mutekala musente mbanzi basente banzi basente kakati eno sigenda agenda yo ogenda kusigala ngo oli muuliriza wa maulire nga mu mitwe gya maulire toli fulimamu you're not going to write your own history until you change your mindset. Okutia chechi. Kwe kutia chotomanyi. Ate ne uchawa chotomanyi. Otia chotomanyi. Ate choche nyini chotomanyi. No chichawa. Kakati obuzira chechi. Si kwe kubanga teyatia. Kwe kubanga wali wokutia. Nena kwe nganganga. Na kulumba. Kati wanubali musanyo. Kati gori yeyo limu kugamba. Gote webuza ebintu bya nauli langa biri kukakadde kati bituse ku 275 ngenda biingira bya milioni 10 oja kubozisa obola se Luganda mufuna mpola munange kikigwa atawulira tewegomba ko ku motoke eyo tewegomba ko kutakeri nyumba ya neighbor gwete ekufananira bubye eyo jola ya kalina tewegomba ko kuberawo ngato ina kwera likiriro abana banaliachi nga wera likira abana banajanja bibwachi gwe tawulira konnaku nga banote babiyera likirira muganda wange akitegedde zengenda kuwe namba goli manya cholimba 0753 2 5 0 5 3 2 5 5 eyo namba yinansa na wali ku Naluvule stage ofisi ya Fenganzi tujiita command center awe Naluvule ku stage okuliana mafuta gabaita prompet ekizimbe bakiita YPA botuka ku mafuta ga prompet buza buli gola bawo nti YPA eriwa bwabatajimanyi manya oli mu kifo kikyamu kubanga buli omu ne yakazali wa manyi YPA wali na Luvule katate enambe ndala eri 0703 eno yesingo obwangu ate ye ya head office wali erubaga okuliana nkulungo ya Kabaka 0703 0 emirundi jiberena SMB ya satu munya. 0703 0 emirundi 4 SMB ya satu munya. Eye namba wajikuba kwa katiba teko kukua nukula kati. Osogulo kuchuso mbo. Bali wali na Rubaga Road okulira nkulungo ya Kabaka kuchizimbe chibaita YPA building cha gure eraka ponero mbuzi. Bwo chirengira bwo tinolaba YPA nolaba nembuzi manyuli mchifo chitufu. Bwe baba siwewo. Tiba kulimba, haba fere, baja mchibuga nena kuzino, tuba kute, tuba mazemu, tulira buwizi katintiba, kole vizibu, na ye, tetucha alina, teba tusumbua. Tujia baku watabu na tuba maremu, negwe na ubera steady, wachiba kufera, kugambia Kulubaga Road, okulia ni nkulungo ya Kabaka, obe na Luvule, okulia na mafuta kibaita prompet. Oba kuba kunamba ezo, oba funanze kenyini, mfunila kuziro msambu bili. Obed Ben Gweyogera na ye, sentebe waba mfuna mpola. 0 msambu msambu 2 2 3 5 8 mukaga. 0 msambu msambu 2 2 3 5 8 mukaga. Sente, tebazi sonda. Obugaga tebabu sonda.
Sikulimba. Saving. We don't save wealth. We save fuel for business. Tetu saving abu gaga. Teri yari ya sizaka kebe na gaga wala. Ndi yari ya sizaka kebe ke na jamu kade chikumi. Nga bada saving alukumi lukumi. Muhistoria za jini site chiri yo. Kubange na kuzo inamu unsizi genda kuwa antono kurukumi lukumi okuwezo abu kade chikumi. Kitu. Kakati sente zetu sonda ziba zachi za kuteka mu business. O kuteka mu business kwe kugagawaza soso kusavinga. Kusiga. Toinza kugamba nti omwana omwagalanga yavula bwavuzi. Okwavula is a step of kuduka. Okisegete. Nti bwamala okwavula addako kuduka, then bwamala addako kutambula bwamala kutambula duke. Kati ekikufuula omuntu omulungi kwe kubanga osobola okuduka. Si kubanga yavula nnyo. Kati saving obo cha yavula. Kati waliweta go kuteka mama futa ulioko duke. Investment. Investment. Game mafuta aga kugagawaza. So si kutereka. Your money is not safe. Kakisa degala nsibira kubude. Ndame dachika zituka zigenda kugwayo nsibira obude muno. Tujira tuwe yongera yu. Kubira kale magician ni uo. Msajyo mkulo mkadewe kanisa. Obo msumbabu sibe. Techisoka kusiba bude. Kubango obudde ze sente ne sente tebasobola zisiba. Nti newe ogalira mu nyumba ne wetereka mu mirundi jonna. Sente zigenda yes. Zitekwa kusasana. You have to spend even when you're not spending you're spending. Otekwa kudugala oyoze. Joyoze sayi sabuni, sabuni wamuguze, amazi wagaguze, amasanyalaze wagaguze, TV jotaddeko wajisasudde. Kakati sente tebazitereka bazikola ki, bazitane zigenda. Na inga bazi teza akakodi yonti wezi genda ziko mewo ni indala. That is how we save money.